Kale, nze wasoma ni umujie baleko, nsubira muli bulungi. Omuchara manjikidwa anga Flavia Namulindwa, ono omuchara ya kula anga Kubukedde TV. Yasoke na mkazanyo kari kipa itanga jaja muami. Deno nufanywa na jaja kukua anga kula program, manjikidwa anga uluimba luo. Na kula ane shwenda, lakajita anga chifuldozi. Yes. Onufanywa omuchara uno, yomu kubavaye nyo okuwa gira people power. Nyonga bochulina tukono kugama tagena kufuga nya erie wawe Mugomba East. Okusinzia kugafu mewagala ganti omuchara uno. Yali first yasindikirizibwa okuva ku kitebe kyabwe wali eri ku Vision Group yali akolera olw'okuba nti yali awo Black Papa era bwati yasindikizibwa okuleka nti yava mu mirimu gya TV okukakana ng'abombye ayise mpaka mu America. Okusinziira ku interview omukyala ono Flavia Namulindwa gye yabadde akola n'omukutu gwa Top Radio yagambye nti ye tagenda kudda Uganda okujjako nga His Excellency Bobi Wine afuuse president. Okusinziira ku mukyala ono Flavia Namulindwa. Flavia akunukiriza emyaka ebiri kati ng'ali abroad eyo n'okuzaala yazaalireyo omwana mulamba. Naye ng'ebiriwo biraga nti yasindikizwa obusindikizwa olw'obuwagizi obungi ne laafu gye yalina eri ekibiina kya People Power. Abantu ab'enjawulo bagenze bawulira ebitongole eby'enjawulo olw'obuwagizi bwabwe gye bawagira eri People Power. For example, omukulu Bashir Kazibwe Baziira naye yava ku Vision Group awo n'adda ku TV ya SK Mbuga. Oyitu mchumanya ni People Power. Innocent Gusulwa na iya vao Vision na da kusaidia ya Top oyinali People Power. Bantu wanji bafaisize challenges kumirimu jibakorila kumitongo lebalimu olu wakizwe walaga eri People Power nga yakaja. Sono no mchala agama tasobola kuda Uganda okuja nga Bobi Wine afuse president. Chile geza Bobi Wine wangula bidi avili mugumu tusolo kula wakuflavia wano oba watawangula okulaba okufulabyo wano alidda 226 nga maybe batutentebe owekitegeera. So byebyo biriwo, that's where politics is. Politics ali ku climax wetwogerera buli ekivaayo kiri very hot. Abantu bakubagana majja amavundu, abantu bavumagana, abantu beryamu enkwe mu politics esaawa zino kubigenda maaso bemuwulira. Ebyali kibala bamu akamala kino mabiri zinaaluma, mabiri zabaya akamala kibala mana alumba. Kwegamba awe tuli kale katulinde ffe, some of us are just spectators to watch and see what is going on. Nze wasomanyo.